Bwanika agamba nti kyanaasookerako ng'akutte enkasi ey'okugolomola Uganda kwe kuzimba amalwaliro mu buli disitulikiti ate agateekemu n'ebikozesebwa. Olwaleero Lyantonde bw'olwala ensigo ne bakugamba nti olwadde ensigo, genda owandiika ekiraamo kyo kubanga oba ogenda kufa. Mu kibuga kyammwe Lyantonde ne mu disitulikiti yammwe nga ne Masaka kw'omutwalidde temuliimu kyuma kyoza nsigo. Abakola mu malwaliro mu bitundu Bwanika gy'atuuseeko bamuloopedde nti gye bakolera baafuuka dda matongo olw'obutalabirirwa, nga n'okugendayo batuusa luwalo. Ate yo ebukulula mu disitulikiti y'e Kalungu bategeezezza Abed Bwanika nti amazzi gaafuuka otuzzi ekizibuwaza obujjanjabi naddala mu bannakazadde. Tubeera tubonaabona n'amazzi omusana bwe gwaka n'abayini tezikunkumuka nga bw'olaba. Tufiirwa abakyala 16 buli lunaku abafa nga bazaala. Twagala kuzimba maternity labour wards buli ggombolola. Gavumenti evunaanyizibwenga okuwa omukyala eddagala okumuyamba okuzaala, tewali kwetikka buveera wadde pamba. Olwaleero tulina gavumenti tasobola kulya wadde omukyala akajirita, era bamusaba bw'aba agenda okuzaala agende n'ejirita n'akaveera n'epamba. Bwanika nate yeeweze okutendeka abasawo 15 mu myaka 10 eginaasooka mu bukulembeze bwe, kyanguyize bannayuganda okufuna obujjanjabi.